Mbu yawangula akalulu ne tusuubira kyoba yalina otutaasa wano kwebaza ababaka abaali baganye okukyusa muuka wa Iroba bwe mwali bazira baffe ne muganda n'enguzi okugirya mwali beesigwa nnyo ababatigaatiga etteeka ne mulikyusa abalonzi mwalese tukaabe bwe ne mutunda n'abata abakulu naye mukama abalaba nange mbaatulidde buli mpampaga makkiriza n'omusota gwayo naffe tubateze wansi kati sukaali waawa n'abalaku twamuvuddeko okubanga bamutumbula ebbeeyi nze neekwasa basawo ekaati bamungubako ebirwadde bye nnina nkuyanja oyo sukaali waawa n'abalaku twamuvuddeko okuba eyo bamutumbula ebbeeyi nze neekwasa basawo ekaati bamungubako ebirwadde bye nnina nkuyanja sappulenya twaziryanga kati tulya fire nga bw'oba n'olusanvu engege ogula 10 abaana eka ne bawunya enva kati omuceere n'ennyama okubirya tulinda pate sina kindi mufu ku kyalo nze kwekyo nfuuka midde era nsaba mukama tufundeyo embaga mu kyalo okuwuuta ku supu umenewawa n'ebweru akula layisi kyokka wane Uganda abamuseera basseba abalyake tulina okubasenda ebintu babitumbula ebbeeyi baseera amafuta bwakati olusomebwa eyo gwe n'osala bbiya wala kintu binywe tuwenge afiirira ntebe kyenva natudde wansi nze ne neebuuza nti jjajja lwalisiibula ki tuweeko ne Bobi abafunye mu kintu be bambuto nnene omunaku alima mu kyalo kasita obikungula akatale ebbeeyi nga basuula jjajja otodde ensimbi ennyingi okulaba abaka abasomesa nga bo bakaaba kati lwaki eyasomesa omubaka afuna buswazi ekituufu kyalina okukola ki ddala lwaki omusawo w'eggwanga omuwalayisi nga yaleera obulamu bwaffe nze ŋŋamba omusawo w'eggwanga afuna layisi ng'ataasa obulamu bwaffe leka jjajja weekuba emutima nkusaba ssebo otoole sente ozimpe nze mbalire tulinyisa omusaala gwabwe tuno olutalo lukoledde jjajja n'omala onnyiwa genda okugulanga amagulu nti wakati ye n'ebigero osigaza mwenda mazima ebbanga lyafuze ddene agatte abafuze mu Uganda bonna basi ogivugidde emyaka osukka mu 3 dereva tulaba omu yekka ene